Ekitongole kya Kampala Capital City Authority nga kikyagenda maaso n'okuteeka ekiragiro ky'omukulembeze w'eggwanga General Yoweri Kaguta Museveni eky'okutereeza ekibuga ng'eggwanga lyetegekera olutuula lw'abakulembeze ba NAM G77. Ekibiina kya NEED kivumiridde ebikolwa eby'okusenda abantu ku nguudo wamu n'okumenya emidaala gyabwe nti kino kyandireetera obumenyi bw'amateeka okweyongera mu ggwanga. Basajja Charles omuwanika mu kibiina kya NEED agamba nti KCCA yennyini yeewa olukusaba abantu bano okukolera ku mabbali g'amakubo ate oluvannyuma n'ebeefuulira. KCCA abantu abagirowooleza bali ludda wa, balowooza ki? Where are the strategic thinkers for KCCA? Bali ludda wa, eno culture ey'okunaabanga ng'omugenyi agenda okuyingira eyina okukomezebwawo, eyina okukomezebwa mu nnambiro, teyita kugenda mu maaso, teyina ng'ekijja etuyamba mu yadde n'omundi n'ogumu. So tulowooza nti abantu baffe abakolera mu Kampala Metropolitan Area bamaze ebbanga nga banansinga ebiwunzi ebikwatagana ne business ate byabwe kaseera biringa kansa zitawona. Ono ayongeddeko nti singa abakulembeze mu kibuga bavaayo ne balwanirira abasuubuzi bano wabula nabo bafuuse kyesirikidde. Buke nyinyini wabawa layisinsi basasula emisolo gyemuba kanda egya buli kika si kyabwenkanya n'akatono. Mukyala Kisaka, oli muzadde abakulembeze b'omu Kampala temusirika temwandisise mu nsonga eno. Bemusindiikiriza bavubuka mulimu n'abaana aboolyawo nga bubalinaku Oluganda ne mbasindiikiriza busindiikiriza kwekula omutima mudde mutuule tulabe ng'egisobola okutetenkanyamu ensonga eno nga bannayuganda ng'abakulembeze KCCA naddala mutima leta abantu abalowooza ku mmeeza badde balowooza ekintu kino bakirowooze bulungi gyekitandike ne kiggwera munnayuganda aleme kubeera nga yeyongedde kunyigizibwa. Ate ye Ssettumba Godfrey akubiriza abazadde okukuuma abaana baabwe n'obutabaleka kutaayaaya ku byalo mu luwummula luno. Ensi gye tulimu ekyuse nnyo, tufeeyo nnyo okukuuma abaana baffe ab'obulenzi n'ab'obuwala mu bwavu buno obuwunya. Abantu abo baseduvuto bajja kukozesa omukisa ogwo okusikiriza abaana baffe abawala abato abatanneetuuka okubatwala mu mbuga za sitaani. Buli muzadde teekayo nnyo omutima, fuba okumanya ebigenda maaso ku mwana wo. Tone Mayanja yabadde ku Radio Delta TV amasukkulumu.